Mukulu Kato Lubwama omugenzi akosa n'omukyalo oyo bamuyitani stebo nabiryo erinye ddala immaculate nabiryo y'omukyalo oyo yayimba n'omwami gwemulaba ku screen honorable Kato Lubwama kikadde we tuyise olunaku olwaleero ng'era kati embeera gye tulimu ya celebrating obulamu bw'omwami ono. So bye bimu ku bye yakola ebyo kwe kuyimba obuyimba obutalivaawo obuyimba bwe yapakaginga obulungi nga message yeeyo era abaaliwo mujjukira abataaliwo kati wano w'omuyina kuwulira kigoma naye nga ffe twaliwo nnyo obuyimba buno bwatunyumira obuyimba buno bwatubeezaawo mu myaka gyaffaawo okulaba ng'ate tuzze tubalindirira nammwe abataaliwo ne mubunyumirwamu naffe. So ye mbeere eyo woola okusumbuwakedde nze Lujja mukwano gwammwe kyali wammwe abawa amawulire agabatutumufujjo tabadde ffe twabaddeyo muganda wange era nga byonna byoyagala okumanya ffe ababiina. Njaga tutandikirawo ddala mu mbeera ey'omugenzi omulambo tegunatuusibwa wakaawe tugusuubira olunaku olw'enkya ku Mande ku National Theatre. Mpaka olwokusatu ate banaabanga bakola ki nga bamuziika yalaama okubeera ku nsi ennaku endala musanvu nga waalinda abaana be abali e Canada n'okulaba embeera eyo nga bwe mugimanyi nti wabeerawo ebipya bye mba temumanyi baganda bange bye mulina okuba nga mukola ki nga mumanya. Tugenda kuba ng'ate tubatuusaako byonna nga bye byabadde tubawe ku bantu engeri gye bayogedde ndowooza tugenda tutandika n'omukulu Edisendi omusajja abadde w'ebbanga eddene mu industry ebisinga ffe tuba tulaba birabe nga ye yaliwo nga bitandika nga babikubira pulaani. Tugenda kufuna ku mwami Dube tugenda kufuna ku Senkubuge ababeireko kye batugamba small time soko batuweekaawo abadde director kwegamba Kato abadde muzanyi abadde muwandiisi abadde director kwegamba alimu ebintu bisatu wali abantu nga bazanyi balungi naye nga awo waakoma waliyo abantu abalala nga muwandiisi nga wandiika emizannyo ng'awo waakoma waliyo omulala nga mutendesi mulungi nga si muzanyi nga birebera tabikola. So definitely Kato agenda kuleka ddibu ddene mu theater but I hope mu bantu Kato ba groominze mujja kubaamu abanaagezaako okuziba eddibu eryo. Twafiiridde ng'afuuse wa luganda lwange ddala nga tutambula naye buli lunaku essimu buli kiro ezitali emu ezitali bbiri nga tutenkanya production egenda maaso eya sizifaya kitalo twali naye ng'ayogera naye nga tetumanyi nti olwadirigiti nga twagamba Banakatemba magazine nagagwe sekugwe gwojja okukola ebyo ate kino sekugwe gwojja okukola ebyo nga lulabira nekyandibadde akola ng'agamba sekugwe gwojja okukola ekyo kati nze yali ali preparation nga tandise okutusibula nga ffe tetumanyi. Tubadde ne ba MPs bangi abava mu industry yaffe honorable Nyombi Tembo Banakatemba honorable Mike Sebalu honorable Media Matembe honorable Sulaiman Madada honorable Mugambe Kifumu sana abo bonna bali ba MP ate nga ba artists balungi nnyo. Nyombi Tembo yaliko second best actor Tanzania na singa 1984 naye bonna bwe bagenda mu parliament parliament yaba making a very busy ne babeera nga tebasobola kukola ki kudda not Kato Lubwama ebitiibwa n'amaanyi ga MP tebyalobera Kato Lubwama kubeera nga avuga emmotoka ye najja mu shuuti ye nayambala costume ne yevulunga ku stage kyalaga ekitiibwa kyalina mu industry. All right. Bebamu kwabo abasajja betusobola okutunuulira mu kaseera weekati abasobola okwogera ebigambo nga bya ddala kuba babadde naye abasinga abamu yabasangawo abamu ne bamusangawo weebityo we bifaanana mu mbeera eyo ojja kutuwaako ne ku justi nga bo balina kwogera mu kwawo mu mbeera nga bayinza okuba balina kye bayinza okuba nga bategeera ku mugenzi nabo tubawe ku mukisabire nga boogera kuba nabo mulumbe bayiseeyo mu magezi mpayo seeti y'abantu abalala awo tulabe bo biki bye boogera ku mugenzi. Sinkana naye twalinanga bandi yaffe baagiyitanga Gibros naye ng'ate ye yali ayina ebyuma ne tugenda ku Bat Valley natwe ntandika okukola naye
mchibina cha Diamond Production. Ida mchibina chimetuata nikitokuwa live music. So, abadde mpaji nene nyonyo ku music kwa Uganda kwanga fe. Ya tuteka kumukono kwa mai. Nga tutendeka ku stage. Wanga, abasinga tu agenda tuliba. Tetuina nyonyo chetumanyi. Nye ya kugamba anga. Umaiye ya yogiranga. Openly na kubogole na gamba. No! Chili, tetuaso kana binyu mirwa. Nga tetuma inti mwecho chako na mwemunava ateche tugendo kwa abantu. So, abade ya kola chinene. Ya tende kako kubati vale ngachari kubati vale amazina, drama, ngeira kuhimiliza wa inagamba. Acting a what? I really know acting a what? Chuchuchu. So, bulichimua badachi my music inga my drama, dance, ngamba bulichimua badachi my atenga atutendeka. Mwami Kato Lubwama afude, abade mchitoni echama. Afunde nacho katusabe Katonda tulabuya wanazawa chikaziwa diza kwa arranginga mukuzi kabwe kugenda omuntu azikwe mukitiwe chimugwane kila tusazeho tugenda kubera wano tugenda kubera wo kuvolwa lero na tuina wo kusaba bodi igenda kuja ku Friday lero Friday Friday Saturday ni Sunday ku Monday igende ku National Theatre lero kubira igende rubaga Cathedral then kuza tugende tuzikwe nkoa. Yes, my mama Baruganda, you have a dinner minimum at the Kamaruka Mana, my mama. In Naku Satu and Mavega, never the room good young Marisa Vide and Eighty Rubara Ruma. Katuaro and Yimbianti, Zerusa Comba Navia Bufuzi, Naval Rubara Tanava Ruma, Katinem Kuida Kato, Nemugamba Muganda one. Go and end up take our Nova Navia Bufuzi, Rubari Akurachi, Barma Kongo, Mama, Toya Kunigira. Nangamba wagamba wati ya nemu imbira mnaga atekao. Na yenge nda kufu mire naku sato. Manye mieze sato. Nda kufu mire mieze sato. Nesende kutame. Nye tekao. Nye hundi yako sendo. Ina ofisi hundi yako sendo. Nemu nga njia kujia. Kaneku nga njia kujia. Okay. Yoseti yabo Abayimbi Abogede kumugenzi. Yes. Nga umami rutaya watu gambie. Bage na nebabe iranga vega taku Diamonds Production. Nebatambula n'omwami Kato Lubwama paka ate ebyensasula byatabuka mukaawo nebabira nga ate beegatta nebabulawo nebagera nebatandikawo ekyabwe Kato Lubwama kye yakolanga bano bamaze okubanga bamwawukanako n'agenda nga anoonya talents endala ez'enjawulo naye nga anoonya buli omu afaananya ono abavuddewo ng'agenda anoonya nti Kato Lubwama abadde ng'amanyi ge gali ku stage ga kuzina ani gwe nnyinza okubanga nfunaawo aje abirenga atira akole kintu kye kimu awe mwarabire bitone kati awe bipya abamu bimogera ko aba Martin yangume bagira mu kifana nyao ngabona agenda abafula basikaba abana bavuddewo mpola mpola so yomwami Kato Lubwama watyo ibintu wabigasegase era ati amongedde ko nyo tuina nabalala bangi mu sekta ya Katemba nabo bangi buli omwami nakyaso okubanga ayogera bangi bataddeko omukono. So, ebya ddala ati yabadde amuli wakati. Bachoze ni beke obaina nabo ba new generation tulebe bogera ku mugenzi. Oba bera okay kale nabo batuwe ko tulabe. Daddy wange, daddy Kato Lubwama, abadde muzadde, abadde tata, abadde byonna, menta buli kimu. Banna ekitalonyera ndi munnaku. Mauli de Gansanze, Nadin Neva, Sesawa, Mona, never to the Ambo against the Mudra, the Bamutari, the name, of course, Singabri Joe. Then I'm undoubtedly the Nakomonga Musava, Savasavi, Kulun, Yazi, Vivana, Yakosh, yes, what they put down. So she started near to the movie Warby, to the Munakun age, Taro. She just knew your Kato Lubwama. About the tail, Mataman, about Diagaranio, Zenganze. Video zenzina bitirira abantu abazilaba omuntu akuyita nagamba eki wanokozo kya muwala wange kabala kange wetaga kino na kino bintu bingi nnyo bannange simanyi nakumanya abalonzi bebasalawo era nga kyomu kyo tasobola kuba nti ayina kyeyakola lwa nsonga nti era mu palamenti yalingayo kibakitegeeza nti bwe yabeeranga mu palamenti era yaliddoboozi ekkulu nnyo eryerwaga South. Netu feedback nyo mukulembeze era feedback nyo omuntu kutubale tu abadde omusanyusa w'abantu kinyizo okugamba ngomba kati kusogamba Banakatemba basigaddewo kinyizo okugamba kimu kwegatta ate na kwekiririza kasawe kiririza mwecho chokiriza nti osobola okukibeera okibeera n'otafa ku bigambo bikukakanya oba bikusawansi ate n'okuma ng'obusungu n'obeera ng'oli mukakamu nnyo
ate n'oyagala nnyo okumanya n'aba abakuli maaso n'otabazala wa nnyo okubassa nnyo wansi wabula afubanga nnyo okubasemberera n'okubayigirako kati oyo abadde Kato Lubwama abadde alina obukugu bw'alina mu Katemba mu kuyimba ate ne mu kwogera ku mpewo zaki za radio nga mukyo abamufunyeemu bo abadde bamutuukire bapresentazi Banakatemba n'abayimbi n'okuwandiika ennyimba era ne bwaba ayogera ne bwaba ayogedde ebigambo kikumi naye obaamu ebigambo by'ojjamu by'omukola ki by'omuyigirako so ffe ng'ate abadde mulonzi wange ky'omukyo numidwa era nga tuli mu kiseera kya kunyobwa okay omwami Mukasa Aloysius Honorable aliko kati eyajjayo Kato Lubwama naye yayiseewaawo era ebigambo bye mubiwulidde bulungi mu mbeera eyo wadde oluusi layini zibadde zimuyitamu kaawo naye mu mbeera eno tetukola ki tetugenda yeeyo kuba naye mumulaba bulungi nga yekkakkanyiza n'ayogera ebisaanidde ekibayita okufa mu kufa toleetawo ate kibeera kirala just oba olina kuteekawo butesi layini ezo zennyini antu zabakola ki zabakusuubiramu ewulidde agambye mulonzi bwe naye ng'ate mu bokisi wali tosuubira nti bwe byali kuba byali byakusika muguwa wano ne wali kale embeera yeyo wetyo tujja okusooka tugirekere awo.